Desk wa Etania. Akola ku enaragi. Banaye. Kano tekabadde ka Stant. Station yabadde egenda Etania church tufu babadde bamugobye. Nime nabadde nkola research wangao. Ne basoka bagamba abantu bavudde ogwe Etania life of the party aina support. Goye natamanyi Etania. Yeita life of the party ku TikTok oba social media ze platform ze zona. Atene chela abadde akolela energy radio. Ebadde tuweleza omuziki ogwakabi. Babadde bamugobye ekiwandiko ne kifuluma ne kivaayo ne tugamba te Etania abafanzi ne bavyo ne bagamba nze nali following energy radio ya Etania bichi rachi mwamugobye kamba ni following nabadde ndi awe ekiro ngenda okulaba bakoze kapate the beast is back nangamba wanji Etania te bamugobye chokabi ali bafuluma nti bamugoba ne bamujjako ID ze Nebamujako ne laptop jebali bamwa. Na ate mkwano yasobodde okuddayo. It wasn't a stunt. Abamugamba nti yabadde stunt promoting asimanya radio. Abanebaga nti Kampala cream wazemu. Tebalina kyebaleeta biki kati bakozaako. Nedda mkwano gwange tebakozaako. Nga tuvuddeyo ewa mwana muwala Etania. Omayina zebba kubarap.